Empaka za zone 5 eza beach volleyball zakwata amawanga 12 omuli Misiri, Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Somalia, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda, Southern Sudan ne Sudan. Zo timu okuva ebweru wa Uganda zitandika okutuuka mu ggwanga 15 mwezi guno. Zo empaka z'abalenzi zitekeddwa mu kibuga Khartoum ekya Sudan ngeno Uganda eweereza timu mpaka ezitandika nga 19 zifundikirwe nga 2. Omwezi guno ekibiina ekifuga beach volleyball kyakutandika oluzanyo olusooka olwa liigi y'ekibiina kya binywera nga 24 ku Lido Beach. Ate weekend eno Uganda yakuweereza timu zinavuganya mpaka za Bora Bora International Bujumbura ekya Burundi empaka za kunyumira ku lubalama lw'ennyanja Tanganyika. Akakiiko k'ekikugu kakola kyonna ekisoboka okubeera ne ttiimu mu mpaka ez'emirundi egiwera omwezi guno. Abamu ku bazannyi omunagibwa ttiimu mulimu Esther Tumwebaze, Shira Kubusinje ne Benadette Kayongo, Joan Babirye, Famia Awol ne Joan Chogabire Mbawala, ate nga mu balenzi mulimu Isaac Okwako, Derrick Azoba, Elias Isiagi, Emmanuel Erianyu, Marco Crut ne Kokas Opejo Sakabalala. Yes Manja, WSTV, Kampala.